Spice Diana mu victimizing buki bwerere Madubala yavude wa Bobi Wine era muwagizi wa Bobi Wine naye sente yafuteza mama ki sente simbuzi nti balinda budala yabazisala kanyongereza akawo timirira wano kati kambabulire nze ngo wano President wange gwezikirizamu yagamba mugende mulye sente obanze zanema yagamba mugende mukoleki kubanga ezo sente zammwe batweyogera tumi nze ndowooza amaanyi getadde ku Spice Diana kemulina teeka ewalala kati kakubuuza Kaye Spice Diana bagenda musasula sente meka ezisinga MP ne kansala atalinayo kye yakola yadduka mu America naye ng'omusaala gukyajja naye nga yali wa Nuupu temubayina nze kyenjagala njagala Spice Diana singa bamukubye ng'amaze show walabalira opaso yagenda ku show yemukenga keza mututte bamufuwa emitwalo 12 nabo bannanga bya Nuupu bivuddemu twandirinze Spice n'agenda ku show ne tulaba zenga artist oba muwagizi kubanga wabanga artist agenda kuyimba amale atambula agende nene mumulekerawo namutukula nekirala Kaye kiriwo ekyo abayimbi bonna mubabuuza emikolo gye bayimba Rema musooka mubuuza bwe baba babuukinga abayimbi musooka babuuza kati ekyabantu baba so Babi wajja kulucho you live in Babi's shadow buli kimu namwebuuza no offense wuliriza anti wulira Kaye Spice Diana kyavodde Babi wuliriza talina kyamuvodde nekyo tubagamba ekyokubanga Spice yajja ku kivulu kye ekitegeeza nti management ya Spice buli kyegenda okukola erina kwebuuza kwani Bobi ne Bobi yenyini bw'okimubuuza gyagamba kolanga bw'okola ki bw'okola Bobi yenyini talina buzibu na Spice genda yimba wani wamuwozi kuba yagenze yimba ku event sawa isi mawuliriza mpagira kyoyogera however naye tulina okuteeka mu instinct ku magezi kagamba to me kyenkuwagirako singa twalinze Spice n'ava ku kivu n'ayogera nti abanupu gasiya n'agamba abanupu gasiya temumbuulira olaba mwajja mu ggwanga mujje Chameleone asiiba abagamba Spice bayamba abantu bakkirize Spice omu ku bayimbi abakwata ku kye bayina ne baddiza kikoze bulungi muli babiri ono wa Nuupu ono wa era ngumiikiriza nnyo twabadde busaabala n'abakereka mu byayogedde teyabagambye nti neyakomyawo ono namugamba yali ampakanya ono yali akyalisudde omusajja yakomyawo kamiliyoni ku stage simanyi bye mwakutte mugamba nti Bobi Wine tayamba Nubiani yagamba nti Bobi Wine muli ebigambo yagambye Chameleone yali depressed ng'ali mu nnyumba tavaamu oba muluma twaba ku show kitiitalo bwe gyagambye Bobi Wine n'ava ku show n'agenda n'atubulako n'akomawo ne Chameleone n'amugamba ebigambo bino Nubiani yabadde ayogera nga Bobi yatuddawo mbuna Bobi Wine n'aga Chameleone ebigambo bino musajja gw'oli w'amaanyi amagulu gano tegagenda kujja ku kintu ky'omanyi pesi n'agenda ku stage n'agamba naye ngenda ba surprise n'agamba Chameleone komawo ku stage n'amuzza ku stage. Do you not Chameleone yandifudde depression ng'amanyisa amagulu? It was catastrophe Bobi Wine. Ekyokubiri njagala nnyo Bobi Wine ekintu kyayogedde ku Bebe mwebane kambabuulire mulaba ffe nga tuli no problem katusembere nga tuli ku piki ya oba gye muyita hatred oba bato ya Bebe ne Bobi. Little did we know nange kenyini yali sikimanyi ti Bobi Wine yayimuka n'agenda mu ddwaliro n'alaba rasta n'ateekubya n'ekifaananyi ekiteeka ku social media but respect Nubiani n'agamba ne kamediko yakyogedde mu interview weeri nga netapi mbadde ndowooza zino eŋŋambo ze mbadde mubungeeseza bwera Bobi ayamba netayamba ntulege mu kamera otegedde kati because how can you tell me nti Rasta Bebe Cool big size Bawazwena the beautiful nti nga bali ku piki ya bato yaabwe bamukubya amasasi Bobi yagendayo ensi yabadde tekimanyi ne kabiru bakyogeddeko. So to me nze like saagala music wakubanga tulinga abeekwana nze alien skin kyalese mu industry njagala wabeewo okwerumbalumba awo musicale osagala kwakijja kukuza music waffe. However
mulekerawo ebintu by'ekisiru ebyo kati natunidde omusajja ono Jenkins mukasi music gwakuba bamukuba ku ddembe ate mu shejo ya talk and talk ba music wa Jenkins bamukuba ku show ya Kasuku tebamukuba mu show ndala nenajjayo olubuto olwelulinga olulimu enfaana n'ajereke oluyimba Nalumansi the number one trading song my brother demu amagezi Bebe takuba no ani bino Bebe takuba nyimba za Jenkins Jacob tazikuba teri azikuba balinda Saturday nenavayo nakola ki ekyokubiri waliwo no Kaye Edison kyali akola fewaffe wali Bukesa twajjanga ku Pride yawo odi Kampala kuzanya ng'abaana abato nze okulaba oyo Kaye Edison yalinga agenda mu Owino kulonda bistocks bitafaanagana na mivumba gireetera baganda bekuzanya mizannyo n'avaawo n'afuuka costume manager natunulidde Edison mu bwapigini bwe omanyi Bobi yatukambye mbu oluyimba Nalumansi luwanvu nnyo abantu abamu abampi kwegamba meaning y'oluyimba olwo lubayita waggulu natunulidde pigini Edison tayimbangako kyeyakola kyokka kiri eki anti ziruwa kusomba kasasiro wabi stocks mu Owino bigoye bitafaanagana bireetera muganda we Benon Kibuuka and you find that pigini Edison nane yajereka uliriza gwe kyayogera gwe nane yajereka ajereka Bobi Wine. Let me tell you kambayigirize oluyimba lubeera mu phases 5 ekikola oluyimba ziba drums ziba tunule eno gwe oba oyagala genda omukolako interview eri ziba drums percussion melody chord and lyrics oluyimba Jajja Iculi okimanyi Abajamaika agamba this is my leading track eba ya producer world over oluyimba akati distractinga singa omuyimbi akuba oluyimba nga one lyrics za njawulo ne melody za njawulo newankubadde drum zifaanagana oba chord abatakopye lwakubanga mmwe temumanyi music kyenkugambye mugenda ne muleeta bupigini Edison munaye awa ekigambo ku music obadde olina engeri gy'otunulamu nga Kaye Wisdom alina engeri gy'ayogera ebintu olina kwatabitegeera era ebimu mba sibitegeera omanyi mu kisiibo kati n'akasiibulukuka nsonyiwa Abasiraamu Iculi kamera zampitirirako naye mbadde nja kugwa ekigulu mwebale nnyo oluyimba lwa Nalumansi gwe walutegedde oluyimba lwa Nalumansi teri lwa bavubuka baluyimbira bakadde lwabakadde kati abavubuka oyagala abavubuka ate oyimba Nalumansi abano abavubuka tebalina budde bulowooza bintu ebyo naye wadde miiningi bagitegedde nga gwe Jajja waffe miiningi bagitegedde nagitegedde anti bwe tebamanya bapastoralist abajja mu pate bamulakiranga akagumba bayimba kati abavubuka tebabitegedde kwe twabitegedde